Ezaba modo sizirina mukama naye kituufu wanjagala n'obikowerere bange mukama wasasula ebbanja ne bakomerera wakkiriza nsasulire ebbanja lwaki sirina kalungi konna mukama sirina bisikiriza bino ebyensi abangi bebawaanawaana sibirina bannange ekituufu wanjagala lwaki Yesu wanjagala Yesu wasasula ebbanja sirina kalungi konna mukama sirina bisikiriza bino ebyensi abangi bebawaanawaana sibirina era ekituufu wanjagala tubweriba erinnya ng'erya Bobi siririna mukama wetwogera ku zifiga ez'Abamerika sizirina nedda bwetwogera ku nnyumba ng'eya Mick sigirina mukama naye ekituufu wanjagala n'obika obwerere bwange munnange wasasula ebbanja Yesu ayagala onsasulire ebbanja abalungi mukama waffe yeebazibwe nnyo mujye baleka emirimu nebaza Katonda mbadde bize nnyo mu bye mbaddemu naye mbadde leeta eddakiika 2 kuba mbadde nnyina ebintu mbadde nnyina ebintu byenkola ki byemmaliriza mangu mangu nsobole okuba nga nzija naye I thank God just eddakiika 2 zokka zinkutereeti naye nebaza Katonda kuba nzize nga leero ennaku z'omwezi ziri 15 omwezi gwa 7 omwaka gwa 2021 njagala kubeebaza mwenna abashayalinze message y'eggulo mwebale nnyo mwebalire ddala message yatambudde response nagiwulidde mwebalire ddala mukama yeebazibwe ngenda kutandika n'obulango buno nga bulijjo nziruke kuba tumalayo part 2 tumalayo part y'eggulo yabadde part 2 part 1 leero tumalayo tugenda ku part 2 tusome ebyawandiikibwa ebyasigadde kwata wowandiika owandike Hebrews chapter 11 verse 3 Hebrews chapter 11 verse 3 Abebulaniya essula 11 olunyiriri lwa 3 owandike Genesis 27 from 27 again up to 40 olubereberye essula 27 ojja kusoma essula yonna naye nze nvudde ku lunyiriri olwa 27 nenzikira nentuka ku lunyiriri olwa 4 naye ngenda kugezaako okwogera essula yonna ojja kugenda ogisome mwebale okusoma Bible bamikwano mukama abawa omukisa isiko ebyaffe byateredde ndowooza wafunye report ebyaffe biri byonna byateredde biri okay
I thank God for that nti mukama atusobozesezza. Webale kubeera na buvunanyizibwa, webale kukwatibwako. Mukama akuwa omukisa Isaac. Thank you so much. Now, bw'omumala mumaze okuwandika Hebrews chapter 11 verse 3 ne Genesis chapter 27 from verse 27 up to 40. Awo tugenda okusoma leero. Njagala okubajjukiza nga sinnaba kutandika obulango buno leka mbugyewo mangu akalango ka Maureen Skin Care ku page mumulabye gyali munkubira ne mumbuuza enamba bagitaddeko ne bwoba oli Uganda bw'ona omu WhatsAppinga ajja kulagirira woonosanga products ezo oba woono bwasobola ozikuleetera ku mulyango all over the world. So ali ku WhatsApp enamba eri +44 79 42 25 20 ye namba ya Maureen Skin Care eri +44 79 42 25 20 mumukubireko ekya skin ajja kukimaliriza. You know, most especially ladies, you know, skin it is the largest part of the body. Omuntu bwakutunira asookera ku skin, so mumugire ajja kubanga ekyo kya skin yakimaliriza. Maureen Skin Care asangibwa mu UK naye ajja kudelivaringira ekizigo ky'obuli wonna wooli. Oyagala nakyo byonna byonna ajja bikubuulira. Omwana Serugo Isaac gwe nabawadde eggulo tukyamuliko tukyabanja Serugo Isaac bambi era tulina okwongera okuba nga tubanja abantu bano. Owa poliisi nababuulidde enamba yenna gye bawadde enamba ey'omupoliisi enamba y'omupoliisi ku poliisi ekatwe nagibawadde eri 0702 99 04 39 nabagaye mumukubire katubuulire fayiro y'omwana eyo etuuseewa kuba bambi abazadde b'omwana bawuliddeko ku programu ng'atulanga omwana waabwe bambi ne babeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala era mugende mu maaso tubanje munnayuganda munaffe. Nembawo ennamba y'omukyala eyali akozesa oyo omwana oyo muvubuka teyali mwana yali muvubuka so kulwakuba nti newaabwe bazadde baabwe bakaaba mwana waffe naye nga yali muvubuka n'abawadde ennamba y'abazadde abo y'ababoosi b'omwana era babeera bunnamwaya Kikumbi. Omukyala ye Maria Semakula enamba eri 0782 90 22 27. So tumukubire tumubuuza omwana Serugo Isaac yamuteekawa kubanga bw'aba agenda butabika apange statement nti mugambe nti omwana namuleeta n'abulira wano nze mbawe ssente kitegeeza waliwo kye bakola omwana w'abandi batuwulira omwana w'abandi alirudda waseruwa kubanga bagagga. Ne bbaawe Semakula Joseph enamba eri 0782 20 13 54. Ey'omukyala eyabuza omwana eri 0782 50 22 27. Eya bbaawe oyo yakola ennyo okulaba nga ajja mukazi we ku poliisi eri 0782 20 13 54. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abawo omukisa tubanoonye tubabuuze munnayuganda paka nga bamutuwadde. Obulango mbugyewo Maureen Skin Care essimu ye ngibawadde no ku page gyeri gendayo owulire akwebuulirire ebisingako awo ku bizigo obitegeere omu WhatsApping ajja kubuulira engeri gy'onoofunamu products zo.
ndabye ebintu ebiri wakabi werawerako ndabyekaawo mbadde nsija nindaba breaking news simanyi bayiye abasirikale okuvaawa wonna okugenda okutuuka wa his excellence Kyagulanyi simanyi baagala mumukwata simanyi biki ebyo sinaba bitegeera nnyo kuba mbadde bize mbadde ndi up and down sijja bigendamu nnyo naye ebyo Lumbuye yabitugamba ani nti omanyi byebyo bye bavunaana Lumbuye bavunaana Lumbuye okwogera nti bagenda kutta Cipriano bino bye batugamba mbuno yabika 7 tabikanga ku 7 wabula yayogera nti government egenda kutta Cipriano n'emutta omuntu gwe yabika Muzaata n'agamba babalimba Muzaata afudde babalimba Muzaata si mulamu ekisajja ekiyisiraamu munansonyiwa abayisaamu wamma munansonyiwa naye ekisajja ekimu ekiyisiraamu kyali mu kanzu kitaddeko n'entalabuusi ne kitugamba muve ku lugambo lwa social media kati akawungezi mbadde nfuluma ne Sheikh mulamu era Sheikh alidde emmere newunyiza alidde emmere yonna n'agimalawo n'afuna wuzu yeye nnyini neyefunyisa wuzu n'asaala n'alya emmere yonna agimazewo nga tebamukwatiriddeeko era kubanga luli tubadde tumukwatirirako era mbadde ngenda kujja naye waliwo awo ng'ebyeddwaliro gwe mubimanyi ate nga nange ebyeddwaliro mbimanyi waliwo lwe bali bagenda okutusiibula emulagonze ne maama naye newabaawo awo ebyeddwaliro nga nange bwe mbimanyi ne batusiibula enkeera bwe yabitunnyonnyola n'aŋŋamba waliwo awo wamma ebibaddewo nga nawe bw'obimanyi nga mu butuufu mbimanyi n'agamba naye enkya Sheikh Nuhu Muzaata agenda kuva mu ddwaliro bagenda mumutwa ngenda genda munone ffenna emitima n'egitereera lwe yatugamba Sheikh Muzaata lwagenda okuvaayo ne batugamba afudde ekyo kisajja siddanga mukirabako okujjako ng'ebyo bye bavunaana Lumbuye kati kino yakyogedde nti simanyi baagala mukwatira ku kisaawe bagenda kuyiwa amagye okuvaawa okutuuka ewuwe biki kakati biibyo era bye bakola bwe bavaawo nga bagamba mu mukwate wabula bannange nammwe nno basajja mmwe muyina emitwe nga sinagenda ku kyawandiikibwa ndabyeko FDC nga yatuuziza olukiiko Oboya Mulyati n'agamba ebigambo bino lwaki NUP lwaki teyatuwandiikira ekiwandiiko ekinene ne bakituleetera nga bagenda okuwa abantu baffe ebifo mu gavumenti ya shadow government ne mu bukiiko bwa parliament lwaki tebatuwandiikirako ffe nga FDC ffe tetugira biki lwaki abantu baffe babawa ebifo Mulyati ebyo ebigambo teyabyogerako nga bawadde Ssebuggwawo ekifo ndowooza bano abasajja mubalaba kati mutegedde FDC ne NRM kyeki Maama Mabira bwe yali agenda FDC teyayombako nti Maama Mabira Museveni bw'abajjamu abantu n'abawa gundi ebifo ekyo tekikola mawulire bakikkiriza bakkaanya nakyo NUP bwemuwa NUP ebeekoze ensobi bannayuganda muzuukuke bannayuganda muzuukuke FDC esinze okuyamba Museveni okutufuga emyaka 35 senga twazuukuka dda olaba mu myaka 3 kuva 2007 myaka 3 Museveni afiiridde mu myaka 3 kati senga tubadde twasituka mu 2011 singa n'olumbe twalwabya kubanga era twali tuteyeje emyaka ng'esatu gyakunoonya mulambo ono omukyala eyagwa ennakawa mu kidibaawo mugundi mu mufuleje guno gwa KCC ono w'emigaati gwe yali ataasa mu mwerabidde musajja yasimba emmotoka mu korasi wakati n'adduka ataasa omukyala n'akkirira omukyala yabula basanga ngumba after some ng'amazzi gakalira emyezi giyiseewo eri ku kitooge eri simanyi kugoloobiweeyo omusajja abeera anoonya scrap n'agwa ku magumba g'omuntu gonna malamba naga waliwo omuntu gwe baali banoonya wano omukyala bamusanga yakunkumukadde yaggwako ennyama ne Museveni tumunoonya oba tuli mufuna ddi kati senga tubadde twazuukuka 2 FDC ye yatusiikiriza kati sebo bwe balonda abantu baabwe mu opposition ne babawa obuvunaanyizibwa mu opposition ekyo kyabulabe nnyo era FDC erinnya ne mu kyoto naye Museveni bw'ayita Ssebuggwawo n'amuwa ekifo ekyo kirungi bw'anona Maama Mabira n'amuwa ekifo
ekyo kirungi basajja mmwe mwewummuzeeko ate Besigye yabaguse buli ssaawa ayitaayitayo buli ssaawa agira Besigye wummula okujjako ng'oyagala kutuzaazamize walisigaddemu akanigguusa nti waakiri tusigala tukwagala nti gwe akaliro ke waleetawo nga mulinga abazanyazanya mwazaala omwana kati omwana mumuwe space bw'oba oli kwalaali weewogome wummula wali naye koogeza n'okomawo mu geemu ojja kututegeera nze nkubuulidde yo NRM bwe bawa ebifo etusoke naye NUP ogwo musango muloope FDC mwina kye mutwagaza kakati olwabino ebiriwo byonna twatandise okusoma ku maanyi agali mu lulimi mu kwogera ne mu birala byonna okwatula okwogera mulimu amaanyi olwaleero nalabye simanyi twine bafulumiza ekiwandiiko simanyi bw'oforwardinga message bw'okomentinga simanyi ku WhatsApp Tiksi 3 zitegeeza Museveni akulabye tiksi 2 ng'akuliko eyakakobe kitegeeza Janet yakusomye bw'ate bwe kikola bwe kiti kiba kitegeeza kakati gwe bagenda kutandika okunoonyereza kati bwe zijjako tiksi 7 kitegeeza gw'ogenda kusubwa emyaka 14 mbira byakaawo mbisomyekaawo ebyekisiru tebabalimba okujjako nga Uganda yonna bagenda giggala nze Museveni namubuulirawo ne mu kampeyini ebyo byakola tebimala akwate Lwera amusemeting amukubeko ekibaati side ne side alifuule ekkomera bannayuganda basobola awaakiri asobola okutusibiramu kubanga ab'okusiba tuli bangi nnyo tuli bangi nnyo addire Lwera gw'aba afuula ekkomera kitalya tatumala luzira tamala kigo tamala agire Lwera gw'aba atuteekamu tebageza ne babalimba byanyima Boniface yatugamba bwati yatugamba oyo omwana gwe mulaba eka ewaabwe bazadde be yabalema ng'omwana alina empaka ng'omwana mulalu n'awaŋŋanguka najja wano nengamba omwana ono kamuweerere omwana ne muzaala n'abeera wano naye ng'omwana erinnya lye nikineemuye nga yeeyita Siwabulwa Tibuhabulwa Boniface byanyuma yabyogera n'agamba omwana ne mubulira naye omwana yannema Museveni bazadde bo baakulemwa Boniface n'akulemwa eyo community n'ekulemwa n'oyitawo n'ojja n'obeera president w'eggwanga constitution ng'erina okukugolola yakulemwa wagikwata no buli wootuuka weekukwatira ng'ogikuulamu olupapula parliament wagifunya tesobola kukugambako yo PDF ekutya gwe fawunda waayo ani abalamuzi tebakusobola kati Kafeero yagamba bwati anti ekikulu mu temuwuliriza kadongo kamu bw'oba oli mu mudu yakunyumirwa teeka musango ekangama waliwo abakampeereza wamba mwebale nnyo akakayimba bw'oba owulira ng'oyagala just kubibyamu teeka musango ekidongo gwe ne bw'owulira obuwulizi osituka noozina nga tomanyi nti noozina waliwo omuyaŋŋambye bulijjo nkuwulira oyimba akayimbako nga nabuuza akayimba kikano bwe yakaguddeeko n'akafuwadi nga nagamba pasita labayo akayimba kaako gwe teeka musango ekangamwawo sango andibunya mugongo kati bw'oba oyagala amakulu genda mu kadongo kamu Kafeero yagamba Museveni oganya okukugunjula ensi ejja kukugunjula naye ensi egunjuza muliro kati Museveni guma anti buli yali kugunjudde yenna wamufuula ekitagasa kati ensi leke ekugunjule ensi egunjuza muliro kati tolaajana ate tokaaba mwe bannayuganda kambabuulire Museveni tewakyali asobola mugambako Elders Forum yonna yagikutula bonna bamumutya ogola mbu simanyi ye chairman wa Elders Forum kuliko no mama wa Navi ogundi ono Magi Kigozi bani abo bonna kuliko ba pastor kuliko simanyi abalabiriza abawumudde bonna bamutya bonna bagenda okugendayo nga baagala zipajero bonna balona ssente bw'oba yawa akantu nkugambye simanyi Inter-Religious Council Elders Forum kati tobawulira naye waliwe bagamba nti campaign bakeera tulina okuteeka yawo debate tulina okufuna yawo obukadde 5 tutegeke yawo debate yaba president awo bajja kati tewali muntu ayinza kuyinira mu maaso ga Museveni namu advising kati cho institutions zonna yazikuba kakati ziyimiridde kuffe
muleka mbabulire tubeerawo ensi ebeera bweti bannansi muba mugumidde ku kabaka wamu nga Buganda bweyina kabaka waabwe. Museveni yakikyusa n'akutula Buganda n'akutula kabaka, kati kabaka n'akyuka, kabaka agumidde ku Baganda. Ekyo badde okimanyi? Busoga Kyabazinga agumidde ku Basoga, buli lwabalenge buli lwaggulawo eddirisa n'alingiza bw'ati nga gye bali ng'amanya naye waali. Kabaka yeekalakaasa n'ajja ayingira mu kamera. Omupoliisi omusirikale wa UPDF n'amutayiza bw'ati n'amugamba ayita wano. Kabaka n'amugamba sina maanyi naye leka nkutomere ffenna tugwe mu kamera. Ensi neraba kabaka bwe yali. Olwaleero y'ensonga lwaki kabaka waali mulamu. Nze ngambye nnyina drooni zange mu lubiri. Gwe wonna bw'abeera ebbanda egenda naye. Bw'ajja buli bw'alaga buli sawa babeera baŋŋamba, buli sawa ebifaananyi ebisindika direct wano ku simu yange. Ekyo kyonna kimala. Era bw'obanga olina ky'obuuza ku nsonga ezo inbox me. Totawana muntu yenna kuwa lugambo inbox me. Ombuuze Ssaabasajja Kabaka ali atya nkubuulire. Ne kakati wenva kati ku programu gwe kasita omala okumbuuza mpaayo eddakiika 5 mbikule wano ku simu yange, mbikule ebyuma nkubuulire kyakola. Ekyo nakimala. Siriwo balimba sibba kyamukiriza ekya kabaka nakimala. Nabagamba ngezaako okulamuza eza State House ezo zonzibu bangamba bayinza ogibesasi mu mutwe n'eryoka egwa muleke Victoria. Ezo zeza State House kubira lumbuye naye eza kabaka inbox me. Kati Museveni yakutula buli kimu nkugambye constitution ye yali eno mugambako bwe yagituukako yo musajja okumanyanga muzibu nkugambye yasooka kulemerera bazadde beewaka. Ekikulaga nti n'okukulira si gye yakulira. Okumenga Museveni muzibu naddira n'omusajja yamuwerera kitawe eyamuwerera n'amuadoptinga n'amuzaala n'amwagalira muwala we naye n'amutwala. Oyo musajja Museveni kati ensi ke kugunjuze muliro. Ensi ke kugunjule temugeza ne mugaana okugunjula Museveni. Museveni bwe yabeereranga ye yaliko yayogera quote eno. Politics is all about kutunula mukamwa. Yeye yakyogera. Politics is all about kutunula mukamwa. Oyo mukazi Buchana oyo we nakulabye n'akikwata ekyo ekigambo najja twali ku kimeeza kya Bukedde. Nabagamba ekimeeza kya Bukedde ky'olwomukaaga ekyatabamiruka simanyi tabamiruka twali tuyina essaawa emu ey'okulya lanchi nga nze ku lwomukaaga olwo donna luwayo sirya lanchi nga ntambula ne ŋŋenda ntuula mu kantiini awaali ekyo ekigundi kyatabamiruka. Buchana yayogera ekigambo kino. Buchana awe nabalabira bonna abasinga ono gwe nkunyumiza 2 mmeka 2 nga tebannabasiba ebyo ebimeeza 2 kuba nayingirayo 2 Buchana nayogera ebigambo bino. Mugamba mutyambu kabaka tatunula mukamwa. Kabaka tatunulwa mukamwa nga tayasamye. Bwayasama tukatunulamu. Naliwo bwenti nga Buchana akyogera yali ayambadde ekiteteeyi kyeru. Mujjukira bulungi lwe nasooka okulaba Buchana kubanga namuwuliranga ku Mambo Bado simba wakati awo biki ebyo bwe bityo. Ku luno namulaba ku Bukedde n'amaaso gange. Era bwe yakyogera abantu bonna baacaacaala ne bamuggyako akazindaalo ne bamugoba waawo. Kati nange njogera ebigambo bino. Museveni politics is all about kutunula mukamwa. Tetukutunula mukamwa nga toyasamye bw'oyasama tugenda katunulamu. Tetukutunula mukamwa nga tewatubbye kalulu bw'oba wakabbye tugenda kukugambako. Yes, politics is all about kutunula mukamwa eyo quote yo naffe ejja tukwotinga. Wabyogera nga tomanyi nti olunaku lumu ojja kujja mu position eri kakati gy'olulimu katukutunule mukamwa kubanga oyasamye. Senga wali owummudde mirembe Museveni kati senga tuvuga bwe nandize mu vacation nandizeeko kerwa kitula nenzija nkyalira ku former president of Uganda tunyumyemu nkubuulire buzibu ki bwe twasanga ng'oli mu ntebe mu bulungi abasajja bo baatukolanga bwe bati
Hey, otugambe nti ekyo kyonze na kibagamba, ekyo nze na kibalagira olw'obulungi bw'eggwanga. Ebimu twandibadde tubikkiriza. Naye kati olw'okuba wabba akalulu kaffe, kakati n'olemerawo kati katukugambe, senga weewe emirembe, gwe wemmye emirembe, senga weewe emirembe n'ogenda owummula tetwandikutunudde mu kamwa. Naye gwe bw'oddaawo n'omugamba fenga abachwezi, fenga abachwezi, fenga abachwezi, we are going to crush you. Yes, we are going to crush you. Fenga abachwezi, fenga abanyankole, please, we are going to crush you. Ati now you are going to crush us, even us we are going to crush you. Tetusobola kukikkiriza. Kubanga twandibadde tugamba nti parliament ejja kugambirako, parliament tekusobola. Ebintu bingi bigiremye nekola ebintu ebyekisiru mbuno olw'okubanga gwe osazeewo. UPDF tekusobola. Kati social media yekusobola. Ensi egunjuza muliro. Museveni ne bw'onookaaba, ne bw'onookuba enduulu, ne bw'oneekweka, tugenda kukujugunjula. Mama yatugambanga bw'ati. Wile munnange nkuganya okuwulira, nkugambye oganya okuwulira, naye munnange kabina kankejje kagololwa muliro. Kigambo awo nno n'olyoka onoonya amakulu g'ekisoka ekyo anti oganye kanti wira owulira okuze. Kabina kankejje kagololwa muliro Museveni guma anti gwe wakyamamamera katukukutule. Bagamba muna akakyamamamera bw'okagolola kamenyeka, Museveni oli wakumenyeka, naye tulina okukugolola. Kubanga ba presidential advisor boyina abangi newe buli omu agamba Nadduli yagamba ne bw'omunoonya tumulaba. Yani omulala era yayomba presidential advisor agamba Museveni toswana kumulabako, tumunoonya tumuwa amagezi tetusobola kumulabako. Ono Mpamire yagamba bw'obatuuza ate gwe obawa advice, gwe kasita otuula n'abawa buzibu ate gwe obawabula. Kati gwe tewabulwa ng'erinnya lyo bwe liri. Kati leka social media ekuwabule. Munnayuganda wenna ng'olina essimu yo gye weegulira, ng'olina data n'omweteerako, n'owa n'omusolo gwa bitundu 12 ku buli 100, yogera ekigambo ky'owulira kyoyagala. Kasita obanga tovumye, kasita obanga towemudde, togeza n'owemula. Ebyo by'okuwemula birekere Tamale Mirundi ne mutabani we, ffe tetuwemula. Naye ekintu ekyokubuulira Museveni tumugolole. Kabina kankejje kagololwa na muliro. Museveni wulira ebbugu, wulira ebinyaanya. Temugeza ne muta kuba tuwakyali ayinza muwabula. Tomutwale mu kooti winyidola kubbako fayiro John Namulabye agamba mmwe bannange muleka nsooke mbabuulire mmwe abalamuzi. Mulekerawo okukola ebintu ebivumisa ekitongole ekiramuzi. Nga Ssaabalamuzi oyina gatisi eziyimira n'oyogera ekigambo ekyo nga wabba fayiro ya muno, wabba fayiro ya kisaakye ng'erimu ne ssente ze. Ku lwakuba ekyo nze nkimanyi nzekka, abakyala batereka ssente zaabwe ngonna we basanze. Yakwata ssente mu fayiro ye n'ateekamu mu ssente. Winyiddolo bwe yali abba fayiro ya kisaakye mwalimu ssente za kisaakye. Abakyala bwe batyo bo bwe batereka, tebamanyi kutereka nnyo walawala. Fayiro yali yiya, judgment yagyekoledde ne ssente zaali zize. Si bw'omusajja Winyiddolo byonna yabibba. Kakati agamba abalamuzi mugezeeko okuggyayo ekitiibwa ky'obulamuzi gwe wakisuula nawe layiro like envelope. Layiro kati wamma mu bannayuganda mukwate omwana wa Uganda oyo gwe bayita Museveni mumugolole. Kitawe yamulema, byanyuma n'amulema, byanyuma bwe yali afa bye yasembayo okutugamba oyo omwana yannema, kitawe yamulema ne mugezaako nannema. Kati Kafeero bwe yali afa yagamba omuntu bw'atyo ensi yemugunjula naye ensi egunjuza muliro. Bw'oba walema okugunjulwa mu myaka giri emito n'oyingira teenager n'olemwa, katukugunjulire mu 9. Katukugunjulire mu 9 okkirize nti ensi egunjuza muliro. Tugende mu byawandiikibwa wamma. Poliisi temusobola, amagye tegamusobola, tewali kimusobola. Kyaki yazikutula bagundi ba spiritual leaders betwali musindikidde nabo tebamusobola. Kati yimirira woli awo ogolole Museveni ettumba. Museveni tugenda kugolola ettumba. Bannange temugeza ne musalendalinga.
ekyobugagga kye mulina lwe lulimi n'obuyinza obuli mu kamwa kammwe kye twaze okusomako leero. Bayibuli egamba bweti, Bible and Politics. Waliwo omusajja bamuyita Isaaka. Isaaka yali mutabani wa Ibulayimu. Isaaka n'azaala abaana baali babiri nga balongo, Esawu ne Yakobo. Abaana bano balina ebintu byabwe bingi, ndi mu ssuula eya 27 kati. Baazaalibwa nga balongo, nga Esawu ye waswa, nga Yakobo ye kato. Naye ne mu lubuto baalwaniramu, oyo yali badde kato n'abeera waswa. Ne bazaalibwa, ne beeyawulamu. Taata n'ayagala nnyo Yakobo waswa, maama n'ayagala nnyo kato Yakobo. Ne bakula ne babeerawo. Naye mu lunyiriri mu ssuula ne 27 maama n'awulira nga taata agamba omwana we oli Esawu, n'amugamba genda onjiggira omuyiggo kubanga nkaddiye sikyasobola na kulaba, kubanga Esawu yonna nsobola okufa, naye njagala ngende nga nkusabidde omukisa, naye nange sooka ogenda onjiggireyo omuyiggo ondeetere endye, bwe mmala okulya nkusabira omukisa gwonna. Kaakati nga maama akiwulira, nga maama adduka ng'abuulirako ku Yakobo ng'amugamba mpulidde kitaawo ng'ayogera. Jjukira baali baamala dda eri okujjira nga yamuguza obusika. Agenda oyigga n'akomawo nga talina gundi nga tafunye, enjala emuluma, ono asigale waka afumbye, ate oli nga ye musika, n'amugamba nguze obusika bwo. N'amugamba nti mpaako emmere ndi, n'amugamba okujjako ng'ompa obusika n'abutunda mu mugoyo. Kati mu ssuula eno baddamu phase 2. Ono bw'agenda okuyigga nga maama yakiwulidde, naddira ono n'amugamba kola bwoti, jangu tubbe guno omukisa gwoba ogutwala. Omwana n'amugamba nze taata ajja kummanya nti si y'oli, kuba oli ayina ebyoya mu kifuba, ate nze omubiri gwange guli smooth nnyo, ajja kuntegeera nti ate bw'anantegeera ajja kunkolimira. Maama n'amugamba nedda, bw'anaakukolimira ekikolimo ekyo Katonda akiteeke ku nze, tajja kukolimira nze ngenda kukizannya. Okitegedde? Balwanira kigambo, tebalwanira ndagaano nti agenda situla ekyapa akimuwe. Balwanira omwana agamba ajja kunkolimira, atya bigambo bya kitaawe. Maama n'amugamba Katonda nga bw'ali omulamu, bwe wanaabaawo ekikolimo kikwate nze siggwe. N'amugamba nze mmanyi ennyama gy'alya, engeri y'okugisiikamu, y'okugyokyamu ewunya akawoowo asobole okusanyuka akuwa omukisa. Ne bakola ekyo, n'amugamba genda oleete omwana gw'embuzi omutoototo ogutannaba kaluba magumba, ogwina ennyama ennungi. Ne baleeta ebyana by'embuzi 2, maama ne babisala ne babyokya, maama n'abiwoola, maama n'akola tekinologi awo. Omwana n'amuteekako obwoya ku mubiri, n'agenda n'aggyayo engoye z'oli ali ku ttale anoonya ekyokuyigga, aleetera ekitaawe n'azambaza ono. Taata yali abaawula ne mukawoowo kuba yali takyalaba. Bayibuli egamba bw'atuuka n'amugamba taata nzuuno ntuuse. N'amugamba ng'oyanguye nnyo leero, gwe omuntu gwe ŋŋambye nti ogenda oleete n'ogenderawo n'ogifuna. N'amugamba kito taata, Katondawo angoberedde, olubadde okwesimba mu ttale nenfunirawo omuyiggo guguno. N'amugamba mwana wange sembera wano tulabe, kubanga sagala kuwa mukisa guno muntu mulala, njagala gwe waggwe. N'asembera, Bayibuli egamba n'amuhaginga, n'awulira kawoowo nga keka Esawu, kubanga ono yajjira mu ngoye za Esawu. N'awulira akawoowo n'amukwatako ne mu kifuba wano nga bamutaddeko obwoya, bamusibako eddiba ly'egundi, bw'ati n'agamba amazima ddala yeggwe Esawu, yeggwe omwana wange. N'alya bulungi, bwe yamala okulya n'amusabira omukisa. Kati olwo ntuuse ku lunyiriri olwa 27. Bayibuli egamba n'amusabira omukisa, n'ayogera ebigambo, n'abyatula n'amugamba ggwe mwana gwe ogenda kufuga banno. Katonda agenda kukuwanga omusulo oguva mu ggulu. Katonda ogenda kufuga banno baganda bo, ogenda kufuga muganda wo, banno jja bafuga, n'abaana b'abannyoko nabo ogenda bafugiramu. Ogenda kuba w'amaanyi. Ayogera bigambo, n'amusabira omukisa gwonna, n'amugamba ebibyabyo
tebiikalirenga ojja kubeeranga n'omwenge buli lunaku ojja kubeera w'amaanyi nnyo bonna obafuge teri alikuwangula n'amusabira omukisa gwonna ng'olwamaze okulya n'abyatula n'afuluma aba yakafuluma Esawu n'ajja Esawu n'amugamba dadi mukwano ntuuse dadi ntuuse ate n'omuyiggo ngufunye n'amubuuza ate gwani omulala aleese omuyiggo nti nze taata nze Esawu tate Esawu ate ani aleese n'endya mmaze okulya n'omukisa gwonna ngusabye omukisa gwonna ngumuwadde Bayibuli egamba nti omusajja ono bwamugamba nti nze Esawu Bayibuli egamba bweti omusajja n'akankana Isaka n'akankana yenna naggwamu amaanyi n'awulira ng'akutuse n'amubuuza mwana wange ani ankoze kino omukisa gwonna ngugabye Yakobo agututte ono n'abuuza naye Yakobo anoonyaako ki yasooka n'anzibako ebyobusika ng'anguza omugoyo ate era n'omuntu ogwo mbadde ensigaza omukisa gumu gwa dadi kumpa mukisa ate nagwagututte okitegedde n'amugamba nange taata mpaayo n'amugamba gwonna ngugabye n'amugamba taata tosigazeeyo yadde n'akamu n'amugamba gwonna ngugabye sisigaza bakaayanira kigambo si byapa nti anti munnange mutaasa kafeero ekyapa nkiwadde wire nedda teyalina kyapa yabalekera kigambo ekyali mu kamwake abaana bakirwanira omusajja olw'okuba yera amaze okwogera ebigambo yali takyasobola biddamu yabyogeranga ng'abimanyi birina amakulu tewali abaana tebalwanira ttaka abaana tebalwanira nnyumba abaana tebalwanira ebyo ate nga Bayibuli egamba Isaaka yali mugagga twamusomako eri emabega ng'azibukula enzizi ezaali eza kitaawe gundi Isaaka ye yazibukula eza Ibulayimu kakati ebyo obwo bugagga bwonna bwe yali ayina abaana si bwe baakaayanira mujjukire mu Bafirisuuti nga bamugoba nabamusomesa wano nga Abafirisuuti bamugamba naye otusinga nnyo yoyo gwe twasomako eyasiga kawo n'akungula eŋŋamiya eyasiga ensujju n'akungula embuzi Bayibuli egamba n'afuna n'abaddu ne balemererwa n'abaddu ne bafuna abaddu kitegeeza owa kontrakita omulimu kontrakita n'agenda afuna basabu kontrakita kye bayita nti omuddu n'afuna abaddu kontrakita omulimu ne gumulemerera n'anona ne basabu contractors nga ye yabasasula kati nga bali tebajja wa Isaaka buli omu amanya ani yamuli kurutinga bwe obugagga obwali obwa Isaaka abaana tebayombera ku bugagga bwa Isaaka kigambo omwana amubuuza taata tosigazaawo wadde obudde bugenze sigenda somawo ojja genda osome namubuuza taata tosigazaawo yadde n'akatono amugamba mwanange omwana akitukoze nange banzibye omwana atubbi ate sisigazaawo namugamba nedda taata tosobola kubanga tosigazaawo namugamba bw'ati namugamba fine kakati munaye sinna kyakkola anti naawe oli mwana wange nti kakati naawe Mukama akuwe ku musulo oguva mu ggulu kubanga nti era mwenna muli ku nsi mwenna mugenda kukola emirimu tye naye ki ekyokukufuga nakimuwadde tewali mu kukisazaamu mbwa kakati oli nkimugjeeko ekigambo kiyogeddwa Museveni yafa tewali reverse ekigambo kyogeddwa Museveni yafa tetukyakizaayo yamugamba mwana wange ekyokukufuga kyonna kyogedde naye kati kyennyinza okukusabira bw'olirwana ennyo n'olwana olibeerawo lwa kitala kyo olibeerawo lwa amaanyi lwa kitala kyo bw'olirwana ne weesimatula mu mukono gwe oliwona bw'olirwana ne weesimatula mu mukono gwe oliwona naye manya oliwona lwa kitala kyo oyina kulwana nnyo omwesimatulako kuba n'obugagga nabwo mbumusabidde naye naawe obeerenga mugagga naawe ebibyabyo tebigwesanga amafuta bano abawarabu bava mu mwana oyo abawarabu bajjajjaabwe bali aba asooka ye mwana Ibulayimu gwe yazaala mu Agali owookubiri ye Esawu muganda wa Yakobo
kyovula baba warabu ba Irani simanyi bataki simanyi bani eva babeera balwanagana ne Isirayiri bayina kulwana obulwanyi bwe bujja okubata bweyeta kuluza mu mikono gya Isirayiri agende naye bamugamba Isirayiri akufuge kubanga Isirayiri kitegeeza Yakobo kitegeeza Isirayiri eggwanga lya Isirayiri liva mu Yakobo baganda baabwe nkugambye empisa ya Isirayiri ye y'Abawarabu empisa yaabwe yemu kubanga bava ku kikolo kimu omukisa ebigambo by'omusajja bye yayogera bye byabaawula ya mugamba oli mufuga ali kufuga ne bw'olikola otya era bw'oli batolwanye nnyo ali kuwangula olibeerawo na kitala buli nsi ya Muwarabu weeri eriwo na kulwana kigambo kya Isaaka yakyogera kyaggwa takyasobola yali takyasobola kimenyawo namugamba kati nange omwana yamubuuza tata tosigazzaawo yadde omukisa ogumu bwe guti omwana n'akaaba Bayibuli egamba omwana n'akaaba akaabira kigambo ne muzeeyi n'akankana n'agamba bannange kigenze alinga agabye ekyapa naye kyali kigambo tutegeera amakulu agali mu kigambo bwe tuyimira ne twogera nti Museveni afudde era ye bw'akiwulira nga kimutomera awulira ddala nga afudde bw'aba waali bwe tugamba nti Mukama Museveni afe tukitegeeza ate tetukizzayo kuba tumaze okukyogera bw'oba olina ekyokulwanyisa ky'osigazza Katonda kyakulekeddewo lulimi era gyonna badde mbagamba nti mubeere ng'ebigambo bye twogera tubipima kubanga bw'okyogera kikwata naddala omuzadde bw'okigamba omwana kimukwata bwe weeyatulako nzijukira nali ndi ku ssomero wa Kisonga mpeereza nabagamba nali ndi student pastor ate nga ndi assistant pastor mu church y'ebweru twafunanga obuzibu kubanga essomero lyatuuka ne litunyumira nnyo twabeeranga ne service esembayo olunaku nga tubadde tuwummula ffe byakiro mmo tetwalina byakiro mmo twabeeranga mu kusaba nga tusiibuligana omukwano abaana ne bakaaba abasomesa ne bakaaba bahedmaster ne bakaaba abantu ne bakaaba nga tetwagala kuva ku ssomero nga twewerekera okulinnya emmotoka olumu abantu babuuza naye kiki ekiri ku ssomero lino buno bwana kakati olwo kakaaba tekagala kuleka boyfriend waako ebya boyfriend byali byavaawo ku ssomero nga waliwo omukwano gw'ekika ekyawaggulu abazadde nga beebuuza abaana baabwe omwana wange yabaaki omwana bwati si bwe yali ng'omwana mugamba tulina pastor ne basooka bajja ne bankyaliranga ndyoka ndi ebintu nga nze abazadde abange tebankyalira anti essomero lyerimpeerera abantu ne bandeeteranga ebintu abazadde ajja okulaba omwana we ne pasita we kati twakaabanga naye olunaku lumu nnyina ekigambo kye nabagamba nakijjukidde nabagamba wono mbanyumiza kubanga nasomerayo okuva 22 okutuuka 26 essomero ne baliggala nayogera ekigambo egy'emyaka gyonna nze nali mbasumba nabagamba bw'oba ogenda genda bw'oba nga otuusa ekiseera ekigenda genda naye genda nti noweereze Mukama biki nabasibiriranga entanda nnyingi naye ne mbagamba nzikiriza Katonda nti mulindaba oba mulimpulira nga mpeereza ku radio oba ku TV ebiseera ebyo ng'ebyalancawo ebiseera ebyo walingawo jamaada nga buli woyita lancawa jamaada omuliro gugwa ku Lubaga radio omuliro gugwa ku Ntebe radio omuliro nga buli woyita jamaada nenjogera ekigambo ekyo nengamba mwe temufaayo munoonyanga muteganga radio mujja kumpuliranga bwe navaawo ensi negenda enkuba muganda wange era nakirowoozaako nga ndi mu boda nengamba nze yagamba mbujja kuweerezanga ku radio ne ku TV neneekweka mu helmet gwe njagala gwe mpita abeera ayitawo ne mugamba gwe ssebo jangu nalo muzeeyi kyo nampita muzeeyi yeebaleka ne mugamba asinze mutyani nze pastor wire yegwe ekigambo nakyatula between 2 olwaleero bandaba online waakiri obunabbi bwange bwakomyewo bwakomyewo bandaba online ba obbies ne ba oggies bagamba ne pastor bannange pastor oli luddawa kubanga rumors zayitanga luli pastor byamukuba nasembayo okumulaba nga neyaliwire tosobola kumutegeera nga ndyeyo byankuba
ndi mu bijakati bya bodaboda ababodaboda wamma mbaagala nnyo eyo nayo tuyitayo mukama abeera ayina byayagala otusomesa ate buli wa bodaboda wamma nkusabidde mu linnya lya Yesu ogwo omulimu sina kyengwogerako gwankuuma ebbanga naye nakyatulanga ne mbagamba mulinda ba ku TV mulinda ba ku radio muganda wange nagezako kugenda ku Bukedde tera kaya yanyima program wakiri mpulikeko kati ndi international mwe nange tweyatulengako ebigambo bwe tuba twatudde ebigambo tubitegere nti ebigambo bitambula ne bikomawo waliwo ebintu ebirondoola nga bikulondoolera okuva ddala obanga gwe kikuzaaza omwana n'omutuuma erinnya ziraba muzaale kiki mbuno olw'okuba jjajjabwe yali ziraba muzaale ekikuzaaza omwana n'omutuuma erinnya saamanya lwaki omwana n'atambula nga yonna gy'ayita yejjusa kulazikulabe ziraba muzaale mmere ekuza emisege iye abantu balina amannya ekigambo kye twogera kikwata nkugambye bato eyali wano wakati wa Yakobo ne Esawu si ya bugagga si ya bya bugagga Isaka yalina amataka Ibulayimu yalina amataka ng'abazzukulu ba Ibulayimu basigaza amataka tebayombera ku ttaka tebayombera ku biraalo bya nte naye kati fe wano omwana bamugamba munnange nno waliwo abaana babatulagaawo kugataliiko nfuufu emabega eyo bakwata kitaabwe abamu ne bamuliwamba ne bamusikasikaawo ne bamukwata ne bamukweka babuuza taata ebyapa biriwa taata n'asirika bw'ati yeefuula zolo ebirenzi nebyo bimunyiga nebinyiga kitaabwe wiiki namba simanyi myezi ebiri kitaabwe talabikako abaana ne bagenda ku poliisi ne bagamba abaana babbye taata bamutunya mujjako byapa balwanira byapa aba Isaka balwanira kigambo nange taata mpaayo nange taata ansabira namugamba mwana wange omukisa gonna mbadde njagala ogutwale nga bwe mbadde ngwagala sireseewo yadde n'akamu naye muto wagubbye era yamukakasa mumukisa gwe yamusabira genda osomaawo yamugamba ekyokukufuga ng'amusabira omukisa n'amugamba muganda wali kufuganga ogwo nagwo mukisa yagumuwa kati omuwarabu ne bwankubadde alina amafuta mangi alina sente talinaayina bataddemu sente ne bakwatagana ne Irani naye n'akola tekinologi Irani tasuubula tekinologi nedda tebakikulimba alina basayantisiti ababe bagezaako kulaba nga benkanankana oli muganda waabwe babagamba ali bafuganga nono agira n'akubayo kubanga bamugamba ekitala kyo kyekiri kulokola mu mukono gwe naye agira n'azuumizaayo n'akubayo basatu wulira okumanya Isirayiri bagisabira omukisa Isirayiri yakola bweti Stephen ayasaluti yakola bwati Abayisirayiri bagamba bwe bati omuyisirayiri omu yenkanankana abawarabu 27 era bwe bakubayo ekikompola ne kitta abantu Isirayiri yote papala esooka kubala mirambo egigudde buli mulambo bawarabu 27 ekyo tekiriko kuteesa tekiriko kukkaanya mulaba munateeka endagaano ey'emirembe ku mugundi nga bo bafiiriddwa abantu baabwe babiri awo manya emiramba 5 mwemeka jigwa wali 27 bamala kugwa wali ne balyoka bateekako omukono ku ndagaano y'emirembe butamanyira Isirayiri kyali kigambo kya Isaka Bannayuganda batugamba nti Museveni tukwagala oli mufu era oli mufu tukitegeeza ate tetukizaayo kubanga twakyogera dda kati ye Museveni ali mu kukankana kubanga bamugambye nkugambye abaana bagambye oli mufu nti mubakwate niwe banaatukwata Museveni ne banaatuteeka mu makomera niwe banaatusiba niwe banaatukuba nalabye omusajja Jimuhwezi yagambye bwati Jimuhwezi yagambye bwati abaana bemulaba ababali battakatumba wamala abaana babadde balwana nnyo abo twagezezaako bakwata ne balwana era ebyo byemwala bye baba bakubye kwabadde kulwana nga abasirikale baffe beerwanako babakwate naye kuva lwe twabakutte tetunnabakubako era bali mu mbeera nnungi bali mu woteeri embeera nnungi nnyo tukyakola kunoonyereza
tetwabakubako abantu bazimbye balina kiboko mu migongo kati omuntu nga werwanako okuba oti omuntu kiboko mu mugongo aliko emiguwa ku mikono gizimbye giti wabula minister wa defense yagambye just kabadde kasikafu katono kabadde kasikafu nga abasajja balwana abo balimu olutayiki ye mu mwala ku firimu nja kujja wano mbasomese tayiki nja banyumiza tayiki nga nakava mu kyalo nzize Kampala nalaba firimu naddangayo ne nyumya firimu abaana ku kyalo ne bawulira nga balabye firimu nga nabanyumiza wano firimu nja kujja mbasomese tayiki omusajja yagambye nti nno abaana bakuba tayiki abo boolaba mbu tebabakubyeko yadde kati Museveni ne bwona otukola ebyo n'otukwata n'otukuba okututta twamaze dda tunoonya mulambo gwo tusaba Katonda agutuwe nga gukyaliko akanyama tuleme guzuula nga gulinga ogw'omukyalo oli eyakkirira mu kigoma ky'Ennakawa Bannayuganda mukkiririze mu maanyi agali mu lulimi lwammwe mwerwaneko n'olulimi kubanga ebirala Museveni yabitutwalako nkugambye talina gwassaamu kitiibwa constitution temusobola eyo yagiyuzaamu empapula naye constitution yo tekayana buli lwoginyooma ogisanga mu maaso kati bino byaliko asengejja nkenku eri engeri gye yanyooma gundi constitution eringa Bible esirika Bible yesinga amaanyi naye ne constitution erina amaanyi gaayo mu ngeri yaayo gwe kasito gibuuka nga yeesirika kusanga mu fix wet tikyalumbuye yatugambye bwe bati banoonya engeri gye basuulawo obuyo yinza bubuze baagala Bannayuganda bazukuke beyiwe ku kkubo bo bali bakyusa obuyinza kubanga ebintu bizitoye nze ate lumbuye byayogera siterabbe wakanya yatugamba bagenda kutta Cipriano Kizito Lwanga ne bamutta najja n'agamba Katumba Wamala nkulaba kuladda Katumba Wamala nkulaba kuladda Katumba Wamala n'abiyita ebyokusaaga n'agamba Nuhu Muzaata bate nyina wano nkulaba wano kuladda nkulaba kuladda kati oyo bwayogera ekigambo nze siddamu mwali mumpuliddeko nga mwogerako nze simwogerako era lwalijja n'agamba ASP nkulaba kuladda mujja kulaba emisinde paka nga nvudde mu tageti z'abasajja oyo bwayogera ekigambo kiba kyekyo bwayogera ekigambo kiba kyekyo kati yatugambye bagenda kukola bwe bati ne bati baabo oluvaawo nga bagamba mbunaalimba kakati mwe mwagala oyo gwe tuba tuvaako tugende kwani oyo gwe tuba tuvaako ffe tuve ku lumbuye tugende kwani omulala mutubuulire tugende kwani kwani bangaye mbu mutabani wa mirundi abavumi ate nayinza bunsobera mwena mugeze ne mumukuŋŋaanirako nze ndi wano ndi mu mirembe gyange buli abadde ave wa mutabani wa Tamale emirundi yaddukira wange ASP omwana omuwulidde ASP omwana omulabi ani abagambye nti nze mbaddeyo munnange omwana atuvumye naye omwana lwaki avuma bakadama alooza ffe bakadama tetutegeera lwaki avuma ab'omu diaspora wamma omulabye naye bagamba bannange simulabye ate buli omutambulira kikye babavumye buli mwambuza wamma omulabye gendayo omulabye sijja kugendayo biraba mwani yabatutteyo lwaki temumwani following lwaki temumuvaako nkugambye abantu awo essaawa we zigiridde awo mama nyabo buli muntu abadde ajja omwana omuwulidde omwana omulabye nze bwemmala omuntu mba mumazi mbadde nga mulenga gundi nga mufollowinga naye era ng'alina byayogera neŋamba wange komuledi kansirike nga nze muwulira jjirira maama yatugambanga nkulaba ojjirira kati otandise ommera amajigo mwana gwe oyo mwana namulaba nga amera amajigo kakati ali ku his excellence avuma wabula buli muntu agamba omwana atuvumye n'alyoka avuma NUP n'alyoka avuma president waffe wamma omuwulidde simuwulidde nze omwana namulaba nga atandise okumera amajigo neŋŋamba oyo mumwerinde naye nga sijja kuyogerako kubanga nze sina diguli ku mutwe sasoma psychology neŋŋamba kansirike sijja kuyogera kuwa psychology kakati wuuyo abafuukidde akayinja mu ngatto
omu agambye ate okumanya nze namuvaako naye bagenda ne bateekako emitwe egyegundi ate ogenda okumubikula nga ye yaaliko ate noyagala nti noowulire kikyayogera naye bannange omwana atuvumye omuwulidde wamma simuwulidde ate era sijja mumuwulira. Okitegedde temutawaana nagendayo muvuma mumuleke ajje yeyogeze nga talina following. Teri kintu kiruma ng'obadde olina following nojja n'oyogera n'otagirabako oddeyo waka n'emmere n'ekulema okulya. Bino ebintu bino ebya online mbirabanga ebyokusaaga mmwe naye bino ebintu bikulu binene nnyo, bino bisikidde ebintu bingi nnyo. Lwalijja neyeyogeza yekka ng'aliko yekka muli mulaba ng'akomawo ng'agamba bannange munsonyiwe, gwe togenda na kumuvuma n'ekivumo kisirikire. If not ekivumo kiteke ku bluetooth gwe mugambe ekivumo kyagala okuvuma kivumire wano kijja mutuukako osirike tokitayipinga. Nze saamulabye temumumbuuza byayogedde. Nze namulaba nga atandise mama yagamba nkulaba otandise okumera amajigo. Mukitegedde bakama bange, so mumumwani following mukole ebyala ekirala temukkiriza omuntu ababbako ekigambo amaanyi ge mulina mu kamwa kammwe kubanga ago bwe mugasala endala sigadde okuwagala Museveni ettumba kumugolola ettumba ekyo kyokka kimusigazaawo. Mbagambye Elders Forum temusobola temuna gwe mugenda musindikira. Ekisooka talina kitawe talina nnyina ne bwe babeerawo tebamusobola talina nazaalawe ne mukazi walinga gwe bakola mu kkolero ssebo tetuwulirangako nti afiiriddwa, tetuwulirangako nti ewawe waliyo embaga oba waliyo okuziika oba oyo mukazi bamuggula buguzi mu dduuka nange simanyi. Kati tolina omuntu bw'abeera nga tolina gw'osobola kumusindikira kwogerako naye oyo aba tasoboka. Kati oyo kabina kankejje bakagolola na muliro tolina gw'ogenda musindikira buli omu tamusobola. Kati wooli woba ogololera Museveni ettumba. Nkubuuza social media eriko abantu bameka ffenna bagenda tusibirawa? Ate neyo tekinologi tebamuyina bayiikirizaamu be basobodde kuyiikiriza tebasobola kutumalawo. Mukama abawa omukisa mwongere n'okutegeera amaanyi agali ku lulimi lwammwe mwatule ebigambo kuba birina amakulu ne mu nsi ey'omwoyo togeza newankubadde tosobola. Bayibuli egamba gwe ow'amavivi agajugumye n'omunafu gamba nti no ndi w'amaanyi. Togezaako kugamba nti bannange ndi munafu, n'omunafu gamba nti nno ndi w'amaanyi. So Mukama abawa omukisa. Waliwo essimu gye nfunye wano enkyankalanyiza ngenda kukomaawo tujja kusaba enkya. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire abankolere bulungi kamala okudduka ngobe kino waliwo n'ekintu sisobola kibagamba naye kansooke nkimalirize. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire abakole bulungi. Essimu zonna nzibawadde mukubire abantu abo tubanje omwana. Morin Skin Care temumwerabira. Mugende munoonye Mukama, mwagale nnyo Mukama, musome Bible, musabe, mukomyewo Mukama bw'anaakomawo. Bw'onodda gy'ali nadda gy'oli ojja kuba teweetaagisa kubonaabona na kukusabirasabira kukutekangako mikono atanabye sanitizer naye n'akusabira atasanitizinze bonna ne bakukwata ku mutwe bunaku gwe basabira. Genda weesabire ebyo byonna ojja biwona. Okukwata ku muntu okumusabira kyabwa Katonda naye waliwo abakisussa nga gwe buli omu akusabira tomanya ani akusabidde buli omu ajje gundi yakusabira. Nedda Bayibuli teyagamba ati wamma Mukama abawo omukisa. Eyo topic ndala tujja gisoma olulala. I love you all and I sign out. Mwerabe sawa yaffe eweddeyo atesa sawa newankubadde olumu njiyingiramu naye yino eweddeyo. Mukama Katonda omulungi abanjagalire. Nsigadde nze SPS Muwire YouTube channel video ngenda giteekayo n'endala zonna gye ziri
ojja kusabira eyo gy'oli. Soma bayibuli, soma essula eyo yonna eya 27 ogive weesooka paka weekoma, ojja kutegeera bingi, kuba bingi mbibuuse mbadde sisobola bimalayo. I sign out. Uncle Sam nkutumidde. Mwena mbagala nnyo, mweraba mu Mukama waffe Yesu.